Allahi wa barakatu zisi ya kakakayiri omusomu wa kitabu ero omusomu wa duwa mkosi sa chisungu cha hinyoi nembuso mkisa bionevi hako na menevi agana mkosi sa choto chino chivaita mseta firwa mkosi sa chisungu cha hinyoi nye chinyo nkisulagu nembuso mkisa buli muntu ye na alie ulaya visa ziganyi mbapula ziganyi buli choko na tachifite chitamu era gote na chofuna chino choto chino mkosi sa chivaita mseta firwa na usumulwe mkisa jonegi alima kusumulua mwabayi nebize vale medeho tofu mbidwa jangu ewange wa sisi kakakayiri kusumuleke vizivyo nebade kutawanya nsangwa namba yenu 0755 54 6 2. Bwetyo embeera w'eri mu disitulikiti y'e Mukono, oyo namungi w'omuntu abadde azze kubeerawo okubugiriza His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu the President, Pulezidenti w'abantu era omwagalwa w'abangi. Awo ayolekedde ng'ava mu bitundu by'e Mukono akomawo Kampala. Jjukira nti olwaleero asibye ebitundu by'e Mukono ng'atalaga. Baamuganya okuyita ku Main Road nga bamugamba nti ayite mbukubukubu obw'ebbali kubanga bw'anaayita mu kibuga wakati ajja kukyankalanya emirimu gy'abatuuze. Naye n'agamba nti tajja kugaana ng'ayite gye bamwagalizza okuyita. Naye munnange namungi w'omuntu ali ye n'ate mbukubo ndowooza bajja kwejjusa bagambe nti oba tesinga twamulese n'ayita mu Main tebandizze. Kubanga Kyagulanyi Robert Ssentamu wonna w'ayise abantu babeera bamulindiridde n'essanyu eringi ddala. Kibwati Mukono bw'alabise olwaleero mulinde olunaku lwa 31 agenda kubeera mu disitulikiti y'e Masaka mu Recreation Grounds ziri wagenda okubeera olukungaana lw'egaggadde. Waliwo bannannyini Masaka abatugamba nti yo baamukobayo. Tulinze okulaba bw'anaabeerawo n'abantu abasatu bokka tumanye nti ddala kituufu abantu Masaka baagisalako kati yaabwe. Era bwe bataba nga tebakoze fujjo nga bwe bali baagala okumukolako efujjo mu kuziika okuwedderwa yali Masaka, bayinza kuba olukakasa nti wamma tebalina lugendo mu by'obufuzi by'eggwanga Uganda. Kubanga nga bw'olaba Mukono bw'awuuma bw'olabako nti baamuganya okutuuka e Busoga naye ate we yadde ayita ng'abantu bakulaga nti bwe bamuyaayaanira, kikulaga bulazi nti omwami ono amaanyi akyagayina ate era abantu bakyamwagala olw'omukwano gwe bamuyinako. Oluvalo yavaayo n'asalawo nti nze ngenda okukyusa eggwanga Uganda ngobe nnakyemalira. Jala ba maso ya event tugenda okubeera ye venue tutuse wao tugenda present wagenda okwogerera kati abadde asagasaga na tula bana budde bwazibye nfufu situse ho batadde mu nsika ate bwe tuli bannayuganda bo bali bali abopozisioni bali abali abopozisioni bedda bo babeera mu kibuga wakati oyogola beyo kuto ku motoka ya leader of opposition omutufu abakyali bali ab'ebitiibwa abasirikale basenyonyi balabye ennaku bambe balina otambuza ebigere balina otambula kasita afuluma Yeah.
Without wasting time, Nabatanzi, you are going to get them Sala. What's the matter with Omolunchi? Are you from Uganda? What would you say? Chibira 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 Tusabira sabasajja kabaka mukama omuwe obulamu obulungi. Era mukama tukusaba otuwonye ekinene kya wanga. Tusabye gwe Katonda wanga n'alamula emirembe n'emirembe. I'm not going to be able to do it.
Sakabe boy. People power. Our power. NUP everywhere. Tetugenda kuogera bigambo bingi. Bana ya bakulembeze mwetu ile. People power. Mukubire ko president His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Kalemba. Basebo ne banyabo twanirize era abakulembeze baffe ab'enjawulo abeesimbawo ne babaka obululu bwabwe nabye mwanyi naffe Beti wali muka bakulabeesimbawo viva kakati basebo ne banyabo tetulina budde nze amanyi agange ndi Musada Musoga ninze omugwa namfuta Alex Wesa Mfumbiro Ero kwange kugenda kuba kwa kubanjulira abantu na kubaletera bagenda kwongera mu dakika mpawo kaga. Ekubire abantu abakuuma president security eyo nengale z'amaanyi. Tebi mukwere akirewo ne timu yonna. Mukubire ba freedom board engale z'amaanyi. Edi mutwe jangu bakulabeko. Edi mutwe. Leto mutwe. Agudabe. They bring the head and they see it. Bameya abebibuga. Oyo bamuita Sarujojo Wedembe ya tembe. Tabatu weka wempe. Oyo bamuita Sempe wa Murwanyi Muzoga. Yarime ya weka sanga teranga msaje wafe wadala. Kwaniriza era mukirize manjuli de bachairman ba district mwenamu imirire bachairpersons ba district
Mwambi Mugisha mumukubire ngale zamanyi wa mitiana umunyarwanda wakabaka mukirize nyanyule namba wa Rashida mboyo yatwale bendo bendo lye butambala batambala we muri mwe bare nyo mwe bari ndala basebo ne banyabo obuvunanyizwa buno buddako ngenda kuwa mama wange Nambozi aje Larissa mami. Mwini ndeko sama Uganda media. People power. Our power. Bade nyagala mubale tili just chava kuwe muti ka indicator. Na yomu de big eye. The big eye wale. Aliwa big eye. Kunaye, emiri mumingi ajigena maso wando, aja kupa yungagoti. Mr. Moshi kuruwa mani gabantu. Nawe kubumubala, oyolodi kasala, elata muza buruji nyo. Mwebari nyo, mwebari leda na people power, our power, NUP. Tulina mea wa from Tegesi, mea jangwa tenga ya kulida kunga. Bana mukono sebo weyanyu ulamanya bongo mtegesi. Apipa power! Our power! Mzee Kabanda Robert. Owamu wa Central Division wano. Atenga zee mkulida intaka teka. Eyoku wandisa batu mchizi imba. Mugweta mukono baba mbira stretch. Omuri kayunga. Bujikwe. Buvuma. Nachi? Nemu kono. Weba na nyemu weba dedala. Weba tu amani. Weba tatu yanzi. People power, our power, NUP, everywhere. Tetuna ba kuimba riba national anthem. Ba national unity platform. Siwa chini, tuluimbe. Bapena mkono guli waguru mwebuti. Olutaro ngaruwede, tuliambare mkure. People power, and you made you the next thing I'm gonna.
kilize wa sabo neba nyabo mpite honorable Betty Namboze achineke ache atanye enzonga kubantu bakufiri abecha yasa mchafu people power that what he say here as the magic people power. Some of which team of president you are fair over Uganda. Mwabo ugele kukabela masa inyelaze kuma kuchanka lana. Kono ye wafe. Mkama wange. Atikule mbeka mparlament. Ababaka wa parlament imwe nabali wano. Mbapu kanfureko. Abebi tiwa. Abakule mbeze kuloko government. Abakule mbeze bafabebi abechibina abagenji bafabeja ulo banyabo nebasebo abantu be mkono mwena musikirize kulwa mwe tuanilize president ine gare zamani sebo president. Ewangu bade wasima nombeza minister wa internal affairs aba police bewagula no musaje ya wambo buyinza bwe kwanga tebampulira ate baba tebampulira baba tebawulira bantu tebachali police ya bantu bafuka polisi ya mtu president ya bada agenda kuogerera na mwe mchibuga wakati neba mugamba tayogerera wu netugende wafe mjogezi emizi ndalo bajisi tutengenze kumunona mukama wanga abantu banobola bawanu tuategese bali ya kubiza mwe mirundi ena na yate na banu wadubajuza wu. Kati abakoze chaji kenda kuogere bigambo bitono president kwa msingo kwa gala yogere kakati musirike bine bitono mbiogere mambu echisoka nge kwanga tulibamule kwa kubanga mugole wa fegwetuwa wakalulu tebamu kiliza kulaira uliwe mbala babaji weba tinembuza amanyi gano muna agachusa ndi katuwale kubi waini entebe muntebe echitu echofu mili tulibana kuwa funyo tulibana likirifufe mbuganda era tusiba tusaba Katonda olw'obulamu mbwa sabasajja Kabaka atenga waliya abantu abamu abatukuba ku nsoloboto kutetubuuza Kabaka waffe gyakolaki ayi Katonda nanyini gulu tusaba owonye sabasajja abaana ba Buganda muyimbe ekitiibwa kya Buganda nga mwefumiitiriza mumanye oluwalo lwe mulina mukiwulidde ekyo naye abaana ba Buganda era na kino mukimanye Katonda yatuwa Bobi Wine ono Kyagulanyi banange netuwaka eri etya bali kusama Uganda balina kutukwatirako nga fefubaganyini netuwaka eri etya n'ekifaananyi I'm
Mulobu nafu Njagala kukoma wanona yenga njagala kugambe chintu chimu Chevi gambo tubio gete Chewali che tutaku Zeti Esawa ya kuteka mietu ongela mbuna Masawa na wanyo mweba lejo mweba niletala Njagala mshindano kuseyo Njagala kuita mkama wange leader opposition Njagala kuita mkama wange secretary general Ya singo kumanye vikendo kutirira mweba lenyo mweba lirika People power, our power People power, our power NUP, everywhere Banage somba zange ziri bizo ka Echisoka, mweberelemu. Mukolechi? Fena fena tweberelemu. Mbade ndaba enkuyanja abantu mwena mwena abali wano. Nenzi chukira omusajja omuchi ya gamba. Bobolo. Oza ku Uganda.